itandika tutandika butandise tutandise yajambadde akafeero era nga nakubula Rita akuweereza nga Florence tukomyewo mu kitundu ekyokubiri tosuba kigumya Esther ne kafeero jambadde akuzanyira nkagwa tulina n'amatarani ananyondo so nga ne Jagen Pao bajagenda Bukenya Robert nga kuzanyira nga Sam nakalyango Olivia nga Sanyu era Kasujja Abdallah Aziz nga Kibuuka tulina kwagala Prosi nga Pamela tosuba Mutegomba Sula nga Mulega Senyonjo Jan PC na Musoke ate nga Kibuuka Stephen nga kwereza nga Robert Mama Kagwa yono birungi Halima babiri Anet na Nyonjo Sharifa tutandise Sekibote patu tutandika butandise era tugenda maaso mpola mpola embeera ye bwete bweri kale n'oluvannyuma musajja mukulu akwate kuba akomawo ajja atambula mpola mpola tuuka ewaka tebakyalungoosezaaku ddala waka manye omuntu nno bw'okula n'olugezigezi lujja mu mutwe ale nno naddala ng'owasizza mwana muto ku myaka gyo ate nno ekizibu oba osanze ky'amaanyi kati akwate kuba akomawo kyava atuula wali ndowooza olaba kati gw'oli musajja ki ava ku mulimu n'akomawo ng'awuuba ngalonsa wuliriza okimanyi bulungi nze n'omwana ng'ali mu lubuto tulina okulya ekyeggulo naye kati Flavia omwana ali mu luto n'alimetedde emmere kiyinjawulo kati oli musajja ki gwakuza okutuuka awo atakimanyi nti nno omwana ng'ali mu lubuto lwa nnyina ali emmere yonna ne bwe kaba kakupa ng'ayitira mu maama we wulira Flavia emitwalo eta naye kati Flavia takyali asokomera emitwalo etaano ndyeke yamulekedde emitwalo etaano yaguzeemu akakoko k'esatu ako kye bayita ndowooza ekyojja mu mmere oba ekiwumba apatite omukazi okuba nga afuna apatite ng'ali ankoko nnamba naye aba muzibu nina okumugulirako emmere emukuza obwongo mugulirako emmere ompoota emitwalo etaano gwekimanyi ndi lubuto gimalawa emmere emukuza nina okuleka ninywa ku mata buli lunaku amata gayamba omwana mu lubuto okuba ndi azannya nina okuba nindya ku bifiififi omwana abe nga ebifi afuna ku nnyama owulidde naye gwe ssebo osiiba eyo wekkutira kati onozza okkuse abasajja baleka zaakameeza mutwalo nga naye alina okudda n'abanja emmere gye baafumbye ono talina waabanjiza olyoka okimanye nti omusajja bw'aba akomawo ewaka annyuka n'akaveera ffenna katugisule mu nnyumba muno katusule enjala okimanyi kino ekikazi kitambu ja kukitegeera nali muntu olumya waaki kati amugamba n'okufumba saafumbye tuleme kulya ng'enenga kati omwana ye yakoze eki bw'oba togenda kulya omwana ye yakoze eki kuba bw'otalya n'omwana aba tajja kulya sajja wattu bwe bati abasajja bambi bwe bafuuka bafala kulwokuba abakazi bo balowooza ni bamanyi okuyomba ennyo ono wuuno eyalwala ekikwa kikwa kinene oba kiri mu mugongo oba kiri mu kiwato oba kiri mu nkoona naye nga balina kimujjako Amina kiki ati kati bakwate gwe bakomawo ewaka mama nze bino byebinta Amina naye yatamiddwa dda enzi wanga nkya omuvubuka amukyayi akukyayide ki tange mbwela aŋŋambye musimanyi siddamu muzungirako emba simanyi taata wange yaali ayagala nze Queen ayagala kitaawe ayagala gwe Queen nze gwayagala gwetoli kati kitaawe amwagala ki gwe toliiwo kyagala kyenyi lwaki kyagala kibuuza kitaawo anaaba muvuzi wa mpanka lwaki oddira ebintu biri ebyayitaayita edda obizza ku maama okumweraliikiriza tegwe naye waali neesonyiye wanaawe olina ebizibu bye bikumala ebyange biveemu twala eri nina bizibu ki toyina ekikwa siri ekikwa kifuuse ekivumu angira ekikwa lwaki olangira munno ekikwa kyokyewa wuuyo alina ekikwa atunulanga kyo okyewaniramu toddamu kwewakana ono yasirika ow'ekikwa bamusirinze kyalina addiramu kwogera Amina naye alina ebizibu bye naye n'ekikwa ekireka kiri ku maama abaana abayina naye ate taata wa Amina kirirala kuba Amina omulenzi aganye omwagala
bw'abanga talina taata pakaddi ngano wagenda nondago waliwo ebintu byemuleetanga eby'omuzannyo antuma amannya gami kati ng'amugamba maama tondeetera buzibu wano wagenda simanyi ekika kye wanzaalamu wanzaala ew'omusajja ew'omusiraamu owulidde kyokka omusiraamu sira byanzaala ekika kyabwe kyali kinzise bali bonna balinnyibwako emmandwa baamuyita mu lujja ne bakuba ensaasa emmandwa negaana omutemba ne bamanya siwaawo kati ono ayagala kitaawo amanye taata omutuufu oli ayagala kumanya ekikwa kigenda kitya ekikwa egenda mu maaso kijjakwe Flavia yalika omukazi sikulimba nini kaakati ndi nokola ki naye tampangwadde kati bwadde naakamu tasobola nakufa musajja atu yasobeddwa nawuza nti emmere yaweddewo sente zimala omwana yaziridde gwe omwana gwagamba ovanga ku muntu okugamba mu sente zolese wakati zimala n'omubuuza lwaki tewafumbye nti omwana yaziridde kakati Amina yabasole Flavia kyakola agenda n'alya enkoko ye n'akugamba sente z'akameza aziguliddemu enkoko omwana kubanga mbu omwana aliira mu ye kati mbu alina kulya nnyo omwana kute kali mukazi muki oyo wadde abakazi buli omu abeera n'empisa ze wulidde naye ate ono annenye kaakano loba ebintu awulira bimutamidde ddala ngume nga bw'ogambye loba tetuganya ali myaka egy'abataata bali abakulu bajjajja naye ate embeera stress naye yongerako emyaka omuntu ayinza okwagala nodda buto naye omuntu akusanga ng'oli muto n'akwagala bubi n'okaddiwa egenda maaso nakutegeeza firimu eno zigenda mu Jamada Videography era mwena abasuubuzi ba firimu eno mulina okuleka nti mugenda wali eri ku basement floor shop number B22 ku Energy Center ne tukomawo amaka agalimu omukwano amaka agalimu omukwano kobenga oli munene otya nga nnyabo wakulanga evuba olowooza ndi oli w'amaanyi ku musajja gw'oyagala bw'akomawo okuyingiza engato mu nju tekitegeeza ndi bujoozi aba anoonya keya kuva gy'oli buli lunaku omukyalo ono okunyerera kulinga okunyerera omusajja akuleka ewaka nga kale olinga akayemba akato naye wadda ng'ofuuse emboona ekyo kimuzaamu amaanyi ebimu ku bireetera abasajja okuleka ne baba ku mirimu gye babeera bapapa okudda ewaka aba ayagala sinkana ekimyula ki kanzije mukwano wulira obukoowu bwe bugenda omukazi akumalamu obukoowu bw'omubiri yabadde yamutegekedde dda yabadde yamutegekedde dda bannange kwata nkunyweseeko beibwe nange biri wagenza okulaba ebyo byatero ambuuzaako emirimu gigenze gitya bintu ebimu tebiba byangu katumaliriza buli kimu kati ngaamuga buli kimu kyawedde si bubi sala zange omukyala asaba nnyo owulira abakyala abasabira abaami ebintu ebimu kyobulaba byanguwa nze nanywa nzekka kati ngaamugane gwe nga tonywako leka naye nkunyweseeko yansanya omukwano simayiro entunula enjogera nawe bubogwako byonna byonna mbadde nakamulidde gwe kwenikwata gwe nkunyweseeko yansanya omukwano manye abakyala naye babalungira nnyawo kati aba yakulungize wekka naye bw'omuddiza ebibi ebyo bweba omuddiza akati olwo ogenda kuntwalako out leero obateeka kani ngaamusaba leero sigendeko out yamusaba amutambuzeemu mwami naye teyali mubi n'amusuubiza okuleka kandi yamutwalako out kale n'oluvannyuma tulengera omukyala ali mukwala buliri genda maaso n'okwala obuliri tugenda maaso kyala yenna alina okwalira bba obuliri ng'amwalira aba ali awo
Oye. Kati budde bwa kwebaka. Era. Bebe. Nawe bannaye n'okusabako. balina okusaba. Maze otutunuma. Nchiba ichukuluma ne n'okusaba kwetagisa. Babo. Tukwebaza Mukama olunaku lwa leero. Tukwebaza Mukama birabina by'otuyisizaamu omwami wange yonna gy'omutambuza. Weebale nnyo Mukama, weebalire ddala nga banate Mukama tujja maaso go ekiro kya leero. Tuteeka obulamu bwaffe mu mikono gyo. Tusaba Mukama otukuume, otuweereze bamalayika wo Mukama okutuyisa mu kiro kya leero. Mukazi ono musabi. Zonna ez'omulabe sitaani byonna ebirooto ebibi tubisazaamu. Ababbi tubasazaamu mu linnya lya Yesu. Tusabe nga tuyita mu linnya lya mukazi ono musabi. Badde ntandisa n'okusumagira. Mubaamu essaala ejjanga ya tulo. Sookayo. Babo. Nitugiye ku ddala. Baby nawe gwejja okujjako kati oba tojjako twebake weebasi. Siba mulungi baby. Kale mukwano nawe sita bulungi. Kale mukwano. Bagenda mu kujjalamu. Tetunaba kulengera buzibu bwonna mu maka muno. Naye ng'ate amaka agasinga tugalengeddemu ebizibu by'otalabanga. Musajja mukulu wuuno takyalina kyakunywa kyonna kyanywa. Anywa ndasi. Endasi buli wazinywa ayagala kuzza ali ku ndasi takyanywa kyayanywa ndasi. Bajjana kunywesa omusulo gw'endiga. Kalinga mugani gw'owedde. Si gwe kagwa. Ogwire ddala. Alo. Temanya nti omusego gufira ku mugumba. Oba mukojo ogwa nte. Bwe guba guleeta endasi. Ola n'ente ziba n'endasi. Kanywe bunywe. Musajja atunga akompola giraasi oba mukojo wabula sibiwooma bulungi. Babagalina naye agasanyusa bakazi baabwe teba. Tegulayika kuba ne guwooma bulungi. Sanyu. Wangi. Njagala kutwala mukisa guno. Okukwebaza. Webale kunjagala. Webale kunjagala. Sam nange nkwebaza. Okubanga mu bakyala bonna wasalawo kwagala nze nkwebaza. Ya. Era kyova olaba. Era nga bw'ogambye nti ndasalawo kukwagala mu bawala bonna ne nnonda mu ggwe wekka. Era njagala kukakasa nti ngenda kwagala ogwo omu yekka bw'ati obutakugattikako mukazi mulala yenna. Takasa sawa. Si kulimba ogwo. Kaakano Samweri Gattikako mukazi. alina engeri gy'afunzizza mulamu wa Kaggwa. Nange nkukaka. Era n'amulaga ndi omukwano gwonna agenda kuleka ndi agumuwa nga talina gwagwongeddeko. Takasa Sam siri kugattika musajja mulala. Njagala olabe. Kituufu ekyo. Ekyo kyo nkimanyi. Era kyova olaba. Amutaddemu amaanyi, amutaddemu okwagala, amutaddemu keya yonna. Byonna byakutuukirira. Nkendi buli kimu kye nakusuubiza. Wano. Nja kufa okulayika ni kiba bwe kityo. Kene yanziza Saamu wange. Kaakano ono omukulu aba ali wano. Omukyala yafuuka nnyinimu. Afulumira wonna wayagalira kwe ni wayolagawa. Twero kunywa ddagala. Sigende kunywa ddagala. Denti nasuze enjala. Ne mukazi gwe. Kyankya ogwo. Tokedde wadde ofumba kacyayi ofubutuka ogenda bugenzi bw'otyo nga sinywedde cyayi oli mukazi moki. Tigwe kwegamba endiga ekusinga mutwe. Wulira. Naye ebisigadde byonna mufaanagana. Kyendabye naawe onaatera kwasimula ebiwuka bikufubutuke mu mutwe nga biyitira mu nnyindo ng'endiga. Flavia, ebyoyogero onoonya kunyiiza naye sijja kunyiiga. Kati bwe wafuumirwa ndiga manya n'oluto lulina lwandiga. Naye n'amusuna. Wennyini weetaddeko obukakafu era okimanyi bulungi nti oli ndiga. Kati ndiga ggwe obadde oyagala kugamba nti ngenda mu ddwaliro oli musawo. Rania Namata Nannyondo. Ono omusajja ali ku kye bayita ekyokya.
kyavudde ku leve eyo kitandise okubabula. Efirimu egenda mu maaso. Kaakano Sam abaali wano ng'essimu. Flavia. Flavia ate yani. Mama yakubye essimu? Mukwate. Mama bwakuba essimu bwayogera tamala. Wulira omulimba mulaavu. Nnyo. Sam, woba okakasanga akubye essimu maama, mukwate, owulire ekyagamba. Giwunye. Agenda kumala ne. Omukwano gonna omuwala ono gwawasa mu mativu mungi nnyo. Olunsu. Naye kati Flavia yali kinyottukisi. Anga mbutufu. Saagala nnyo kwata maama atawaanya. Mukwate maama tuwulire. Halo maama. Wanyi nnyabo. Ani gwayita maama wo? Bannaye. Sonyiwa maama. Byakugamba tera byoddamu. Oliwa? Ndi wano. Tonna naagira. Bangambye dde oli mu gardens tovaawo njagala kulaba kanzije katikati. Nedda kakati omanyi tojja. Kakati wano nze nvuddewo. Ewaka? Tusinkane waka. Wano nvuddewo. Nvuddewo tojja. Tusinkane waka. Ate yanguwa. Tusinkane waka. Ate mune maama bamuyita ewaka. Nga nkusanga ewaka. Kirina intelligence. Kakati omanyi? Baby. Waliwo obuzibu? Kiki ekiriwo ne maama? Ngeni obuzibu bw'amaanyi. Nze mbadde nkugambye kwatamu. Maama ono we mulaba yaba bubi nnyo nnyo maama atawaanya ono. Kati engeri maama ono gy'atawaanya. Bw'ayogera. Ayogera tamala ayogera kino ne kiri mbuzi zaakutudde mbuzimanyi ebinyeewa tebyabala. Ayogera kino n'ayogera kiri. Isa. Kaninga Musa. Bonna mbadde mbuwadde gwe. Abadde yasaze olera asibe n'omuwala ono. Naye kaakadi waliwo okukyusaamu. Simu ng'akwetaaga kiri mu buzibu. Mbadde nabuwadde gwe naye kale. Omuwala ng'akkiriza. Tobale kubeera mukazi omulungi ategeera ebintu amangu. Genda munange olabe maama. Biriza. Kyemba nkwagala sanyu. Ng'agenda. Byonna lituukirira mu ggwe. Gwa mu kafuba amusiibule. Kale baayi kangene musinkane. Kati nga kakandabe maama nja kubakubira. Bye mukwano. Bannange. Oba nkiwerekereke wa maama waakyo. Nga takwata nsawo. Atambula akwate ku bona yadde mugage. Kaakati oluvannyuma tuddako ewandasi. Bamuyita Jamada Kafeero Ligino Names. Sanyu. Kati agenda oyita omukyala. Sanyu. Agenda oyita omukyala. Mulungi. Sanyu aliwo. Simanyi gye yakedde genda. Mukoye aliwo. Kyogamba Sanyu akutteko bonava wannagenda nga takugambye gy'alaze. Ate yanyize muko. Katuulirize. Ekitabakazi ekiri mu ggwanga bakazi babatta okamala nga kyasobola okukola ekintu bwe kityo. Naye ate muko. Sanyu akuze yasukka emyaka 18. Waddemba okusalawo kikyayagala. Emyaka 18 gye gisasula ebizigo byesiga. Oba gye gitola sente ezisasula amasanyalaze ge mwoyo tawa. Dda muko. Kakati nebyewange tibijja kukola. Muko. Nkimuko. Babawo okumpisa nga bwayagala. Ankonjera ebigambo byesiinaako na mutwe n'amagulu byekimanyiko n'antemako ekigambo ekinswaza. Tebibayamba kumpisa mu maaso. Nsigala nkyalina nyini maka gano. Era nga nkyalina obuyinza mu maka gano. Mukera gwe nannyini waneero. Gwe nannyini maka muko. Era sisuubira nti mwandibadde mumwegattako okunjolonga. Kati wafuke wamwe? Nedda muko. Nedda. Muko. Nkyali musajja mu nju eno. Ate omukazi kasitaaniko kuyisaamu amaaso nga n'abeewaabwe olwo. Akamanyiro nkatandise. Kali ssebo Sanyu naye atandise otambula nga bw'asanze. Nva wakati oliyozo. Kali mu kaseera kano nga tudde ewa loodi. Yakiki. Nga tasanga Flavia. Flavia yamugamba musange waka oli obeya bubeya. Nkunoonya naawe opala nga nsenene ya ku mwezi. Wala amalebe mbo basereka. Owulidde.
Flavia kinvu. Onvumira ki? Ani danya bompaana. Gwe nno yasamirira ng'agabana ebikaawo. Ono mukazi avuma. Kani onvumira ki bannayire? Luya kinakoze ekiki? Ate nnagganya okumpita maama. Kakati nkole ntya ekinakukakkanya Flavia? Naye saba Flavia alina omukisa ate abakazi abenzo baba n'emikisa baba babafiirako. Kani asa tugenda kusaba. Wansaba gaaki. Naga kuliko emitwalo 3 egy'okutereeza n'okulaba abantu banaakola ki okulujjamu. Balina okungulira pampa balina okungulira ne tawulo saako n'ekiveera kwe bagiramu olubuto. Era omusawo mulabira ku mitwalo 10 ogenda okwetegereza awo gyonna. Leeta sente mitwalo 3 kujja mu lubuto. Nze ndaba ng'ebintu by'obaze. Naye nga sente z'obaze ziyiseemu. Twala eki. Era giri mitwalo 28. Jimpe ate siirye mu kkubo. Lubuto ndaba luyoyaayo ya buli kaseera nina okulya. Leeta. Timwebaza. Nange mwe temwebaza. Genda nnyo kakwebaza. Nene kino si kintu bannange omuganga tika gwennyini. Naye kasita ninayo oli wange. Mulamu over. Tugenda maaso. Kakati ono abadde eka nga tagwa ku mulamu we. Kiki lwaki otambula nnyo mulamu? N'otambula. Oteri buli kaseera otambula ovange wakalwaki. Tonsaba ng'otambula buli kaseera otambula butambuzi mulamu otandise otambula nnyo ekintu ekyo esinza kikkiriza wano mba nnokola nga nakyemalira. Ekyokutambula nga sitegedde gy'obeyukira oba olazeewa. Banne mulamu. Mulamu ebintu byokaya nina sira lwaki okayana ndi muntu mukulu okuzeewa. Ebizigo n'agamba mulamu olaba sikyakusaba sente za bizigo eki nze nafuna abigula sa bulungi sooka olindeku tokyakola ki jjukira tugenda okukomekereza ekitundu ekisooka nga mulamu atabukidde mulamu we kaggwa toddamu kuzungazunga oti abasajja abakwana saagala lwaki bakwana deeka mangu ngoye nkugulira masanyalaze oyota amazzi onabagabwerere sabbuni g'osaba g'otwala naye olimuwe n'otagala kira ekigirira okunyirira ebisambi. Saagala. Ekyali ntandikwa ey'ekitundu ekyokubiri. Kaakano oluvannyuma. Ate omukyala eddagala ly'omwana aliwanga alyerabidde. Kaaka tugenda okuddako ewa Muleega. Muleega agenda otuuka ewaka omukyala taliiwo. Naye balina omwana ow'obulenzi n'omwana we bamukuumira kadomola. Okakasa nti amaka galina emirembe. Kati omukyala yakedde kutambula yolekedde eri omwana waabwe agenze kukyala naye mu kugenda okukyala yabadde amuweereza ekirabo nazikuno ng'owaka wavaayo nkota z'amatooke n'ebibala oba oli awo okugenda ew'omwana oyo abazaalibwa amakoomo kati ng'amugamba tolinnya takisi wakagivuddemu oba tennasimbula kondakita mugambe omwana omulekedde tomutwalidde gundi tomutwalidde kyaja Muleega tomuwadde kyaja. Ekyatandika butandisi kaakani nga tudde wa Flavia bamuyita Rania Namata Nannyondo mpeereza sente okugenda mu ddwaliro nga takuba simu sirina budde bwo omukwano tewaba ye ebintu biba bya ssente buli gwegala nempa ssente olulimi ategala lumu lwa ssente language ya ssente oba tolaba towunyiriza laba yafunye olubuto naye abasajja bonna buli gwalina amugamba kimu ssente genda mu ddwaliro simanyi olubuto lwekyanze besawo balina olugira ayina be yalimbye simanyi balina olugjamu simanyi balugiramu kakadde buli omu alina engeri gyamunyiga ekiwoowoolo yafuuka landiroodi funa embava ezimbuuza ekyo tokimanyi njagalabe kati ali ku akuramu gwatawaanya wuuyo kalo kati kankubuulire ssebo nze nakukiinako obukiinyi nti olubuto ngenda kulugjamu kati naawe osimba ebinnyombo nno lugjamu kale sigenda lugjamu muvumi asimbirako ebinnyo ate ssente ojja kuzimpa nkulayirira leero ogenda abakyala ano babako n'engeri gye basabamu essente naye nga yalowooza engeri gyazisaba gwe omwami kyakutondera olina okuba nazo era omwami oba tolinaamu ssente oba mujega nnyo mu maaso g'abakyala abamu oba totegeera kati yamugana ne bw'onookola otya kyatondera omusajja okuba ne ssente era libaggulira erisigula emmeeme gwe omusajja okubika ntolina ssente kaakano tugenda okudda ono nga tazze kulabika ndi ajje wa kibuuka maama yajja abe ng'alaba ku mutabani we kyala yoyo omukyala munange mutabani waabwe gwe yawasa
nabinoga anyiriridde wano kwega mirembe agiina naye nga twawulidde taata eri yabadde ayina zinzimi endomolera gyaweereza era maama okujja wano yabadde ayina okujja n'endomola eyo ndeetako ne mulyako owulidde ejja kutuuka era otuleetere omukyala ono tumulengera musanyufu nnyo era amaka ago galaba ni galimu essanyu naye ebiseera ebisinga amaka okuleka ni essanyu libaawo wabaawo engeri gye bagenda maaso n'okuleka nti ate baliyimirizaawo kati omukyala ono talina nnaku yonna essanyu ly'omukyala omufumbo libeera nnyo omwami senga emirimu gy'aba agikwasaganya tulaba sekiboto ekitundu ekyokubiri kye tutandika tugenda maaso nekyo mpolampola kaakano ssanyu ono mulamu we bw'amala omugoba yakwata ekkubo n'alabika okuba niyakomawo ewaka yamuga atalina kutambula bugoye bwayambala ate bulaganya abasajja abalala bagoberere ate ng'omukulu oli tayagala mulamu wo naabe ng'agobererwa abasajja era noono naye ssebo ekintu kyekimu kye yamugamba ni okutambulako ono kuleka kususse omuntu bw'atambula bw'atyo nga tayogera gy'alaga mbw abanga embwa gwe yakomba mu bigere kali ng'amugamba era omusajja byansanze nannangira ebyo amulangidde amasannyalaze kweni gukusinga ebyo byonna nga bw'obiga ekyo gwokireese okuleka nembeera ekuliko bw'etyo naye kirungi nti akwesangidde obubaka obufu tugambe bebe n'abadde yabigambye byonna talina kyatangambye kaakali kumbe ne muko babadde babimugambye dda wefunidde ng'amugamba nti olina okwegendereza mukoddomi si munyiivu jjukira tulya ku mmere tusunawo amasannyalaze tv tuyotayiye yasasaako omwezi subscriber owulidde ebintu bino olina okwegendereza naye amugamba balina ekizibu kubanga mukoddomi waabwe yazimba era buli omu alaba ni gano maka gatudde entende bantu begomba okubeerawo amaka gano benyumiriza nnyo omwami waawo n'omukyala naye beerabidde nti ennyumba ate essanyu temuli wakati w'okuba ni omukyala yalema ebyokuzaala katugenda okukwata ekkubo tuddako ewa maama kiibu owulidde ava ku ssimu musanyufu nnyo yazze kukyala ebirungi by'ekibuga bye by'okukyala mu kibuga ne batandika okuleeta mbadde siwulira byogamba obadde ngeni mama nkulidde oli ku ssimu oba obadde ogamba otya yabadde akubye okumanya oba ntuuse bulungi nkendi munnange sezaala we yabadde ayagala okumanya oba olugendo ndi bulungi ewaka yali ateredde njagala olabe naawe bwe njagala nno bwotyo kale nno munnange maama yamugamba omanyi baawanga anfaako nnyo taata w'omwana ono nnyinimu kati yamugamba ni munnange omanyi banga afaayo naye naawe bwotyo bw'oba olina okuleka ndi ofaayo ku mutabani wange n'asooka amuwa kali akalayika okuba ni katwaliriza ki olugendo kamukakanya lugendo kale maama era maama yasanyuka nnyo omukyalo ono bambi amanyi okulabirira abagenyi omanyi n'omuntu atamanyi kulabirira abagenyi ate akyayisa abakyala mu maka kale taata y'ono oyo deko wano engeri gy'ali muleega kadi ye kennyini aba atunula ng'okuleegwa agenze ku kibuga owulidde wange kati alina gwakubira essimu engeri mukazi we gy'abadde yagenze okulabika ni akyala ewa mutabani waabwe abadde ayagala abalwadde bano alina abalwadde bakubira amasimu ng'abagamba gye babe nga bakolebwako mangu balwadde ki balina okulabika ni akolako mangu ng'omukyala tannadda ye Mr. Muleega mujje tugenda maaso kaakano oluvannyuma ennyo kagwali wano ayambala n'anyuma abasajja bambala nnyo ne banyuma naye nga kagwa era balina amaduuka ag'omulembe wali eri kakati omukyala yakwata ekkubo najja ewa bbaawe gye yakoleranga ali wano ye Abdulaziz Kasujja oligino nemuzi omukyala zo mulabako nkwini sooka otule tulabe nini si kya bulijjo okujja okundabako omukwano nga guba gukutembye nnyo waliwo omukwano gwayijja era we guba gusiba gubanga mmotoka zino ezaki ezisibisa kibbuleki ez'amaanyi kati nga mugamba noloza ekindeesera avu newankubadde njerena omukwano si gwe gumuleese wadde weeguli wabula nazaala yazze maama woono kali nga mugamba maama engeri gy'abeera omunnanga abakyala abakadde abo abanga zze tulina okuba tumutegekera ate engeri gy'ataalaganyeza nti ajja omanyi omuntu bw'akyala n'atalya bugenyi ate bwaddayo olugo ebigambo bikyuka kale
eno ebintu ebimu nazzikuno nga bikolebwa okubaako embeera gye biziyiza obutabaawo era bajjajjaffe abaasooka balina ebintu bye baakolanga naye nga babanga balengerera wala olwaleero omugenyi akyala abamukyaziza ne bawuuta supu w'enkoko kuba ebifo baba abaze byabwe omugenyi n'okoma kaakyayi embeera bweto bweri ow'ekibuga tebakyakyala walaba nga aliwo omugenyi ajja nga yeeyongerayo tebakyayagala kaakandi omukyala Robert wuuno akeera kutambula abanga Land Road ayina abasajja beroole enamba akeera kuba bukubi masimu ng'atambula kwe gaabeera ku kimu muyigo gwa ssente wuliriza ebigambo by'omukyalo ono nva wuwo toli ate nga nagamba leero nina okugenda okulaba omusawo alaba omwana ayimiridde atya mu lubuto omanyi lwaki abakazi mugeyeena zenku oli wala wulira bannange kati nze ngenda kukola ntya buli omu alina engeri gyayogera naye yeetaaga okendeeza eddoboozi alikendeeza n'ogamba ono malayika empeereza ku mobile money wulira kati nange kanjira ntambula ngende mu ddwaliro nga bwompeereza kyakererako kyekyo kulabika ndi alimbalimba buli omuntu ali lubuto akuwa busimayiro bulagalaavu kumbe munda talina kyakwetaaza sente zayinako laavu alina laavu ku sente zakuula neweebuuza sente ezo zakuula zo kapito waba gwanoonya agenda kukola ki tugenda mu maaso kati sooke tulabe luddaala gye biggwera ne firimu yaffe eno naga efirimu gye tulaba emanyikiddwa nga Ssekibote ekitundu ekyokubiri era nga zigenda mu Jamada Video Production oba mu Jamada Videography eno nesangwa wali eri ku Energy Center Shop number B22 woba olina okuleka ndi osobola ekina Uganda kino egenda mu maaso mukyalo ono nga yeeyongerayo katulabe kakati munange musajja mukulu yakwate kubona akomayo waka ngeri gye bamugambe ne bakyaziza yakoma walabika endi asanga maama amulamuseeku ekyalo nabinoga kigamba kitya maama wennabinoga era omulaba yenna atunula anogaana bunoganya ati wennabinoga omanyi omuntu ekyalo gyazaalwa kiragira ddala ekituufu kyabakola ki kyabaawulira era ntumye okubalaba sooka owulira emboozi ya maama liri wadde mbadde manyi ayinza okuneerabira omanyi ennaku zino nina embeera gye neewuliramu etali nnungi oba bipuresha oba bisaabusaabo bino bye tulya obeera onoowulira nga ennyingo zikumenyese omutima gukupe kuka toyina maanyi kale kugamba n'obeeraawo nga buli kimu kiri awo kityo naye kuli mu luyanya ebintu ebisavasava byebyo bibalwaza senga olya ojja mukyalo n'olyako ku katunkuma n'olyako ku ntuntunu munnange n'ebyo ebintu birungi bizaamu obulamu ate ako kati nze nkulabikira bubi ne taatawo wabula maama onyirira ennaku zino ate oli luno bo baneiba bali batyawo ku kyalo baneiba tebabadde babi kye bali balungi bonna ku kyalo bwe bulungi maama lwebeera eno ng'ekyalo tekiteredde bulungi naawe owulira nga omutima tolina naye bwe kiba nga kiteredde naye byokola bigenda bukoko kuba tewaba kikusumbuwa wama Florence wanje kituufu ddala nti omukyala asobola ofuna olubuto n'atuuka ozzaala omwana atamanyi nnyinirwa kisoboka naye tekitera kulabika ate bwe kiba kirabise kiba kyewuunyisa nnyo n'ekiki ondaba wanoze nkulaba simanyi kitange ogwe era n'omulenzi wange yandeseewo nga tasobola kuwasa mukazi atamanyi kitaawe kyokka ne maama we mubuuza aŋŋamba naye tamanyi kati nkole ntya si gwamina mbadde ngamba nti kitaawe yakukwata n'akutwala wajjajjaawo ne bakutuma erinnya eryamina nange bwe nnali nkimanyi naye maama nga alina omusajja omusiraamu gwe yandagaana n'aŋŋamba ekitange era gye nkulidde omusajja amala okufa bango babaŋŋamba tugenda maaso pulidde siwe waffe era mbu nali najja kubu kaakandi omukazi watwamina ekimutaanya kya famire omusajja yamukyayi era yaganye okuba ne bagenda maaso awatali kulabika nti bw'aba tamulaze taata we ekyamazima munnono omuwala yenna bw'aba anaayanjula omusajja gaba maka ga taata kati omwana oli oba omuvubuka oli mutuufu nnyo okulekani ambuuza ludda wa gye bamuzaala
kati obufumbo bunaabeera butya nga buyimirirawo ku mpagi yonna atali mukisa singa omuntu ono aba talina kitaawe kati ono yamugamba ni olina okuleka ndi oyeeya sigenda kulwawo ngenda kuyita mu bwangu amuyiyiza amagezi ki agayinza okuleka ndi gamuyamba efirimu eno egenda mu maaso tugenda maaso Shira jangu wandisaba lino edduuka lyange liryasaba kati omukulu Kagwa ani yakuba njukira alina ebizibu bye bano be bakozi omusala Robert akolera wano ne Shira ani akusasula kati ng'asooka mbuuza ne lino edduuka lyokola mulya nenkoye ni gwe boosi sisasisa ne bakasitoma kati ng'amugamba lwaki buli kaseera obeera oyanjuluza nnyo obusimayiro eri bakasitoma nina okufa ku baka so ng'ate enkola ya wano oba olina okuleka ne bakasitoma baweereza ne keya kati mune kasitoma olina omusimayiringira obulungi waliwo obubaddi obubeera mu kutunda wano kasitoma olina omutunuulira ng'omuntu gw'oyinako okwagala kasitoma muloolere ng'ali ku mbaga oba musajja oba muka kati nga mugamba nti tulina okuleka ntubayisa bulungi waleero tuddamu kubuza kasitoma musajja owulidde kati ono ng'amugamba nikeyo eyo njiganye ku bakasitoma abaami balekere Robert yana era okuva na leero Robert yabakola ku bakasitoma abasajja kuba ye musajja omukulu atandise okuleka ni afuna ebbuba engeri omuweereza ono gy'akola mu dduuka keya gy'awa bakasitoma ekyo nkiganye nja kutemeeza omwezi gwe tunula ng'atawulidde bye ŋŋamba kandi nga mugane bizinensi yaffe teefe gweniyo yiyo naani manya bizinensi yo eno edduuka nalikola naawe Kagwa ye kennyini engeri gy'alina ekizibu omanyi Katonda bwakutonda ng'olina kyotasobola tuukiriza ate otandika okufuna obujja kuba kituukiriza mu dduuka waali akozesa omukozi omukyalo ono kale ne waaba alina kyagadde okugamba oba kale kushutinga ngamiya era tasobola kuleka ndi abaako engeri akasaale gye kakola ki owulidde kati abakyala agenda abakwatibwa ebbuba naddala eri abasajja asobola okuleka ndi bayingira amagye kerenda weekubisiza empisa omubiri gwonna kaakati mu kaseera kano okuddayo maama wa Kagwa yataama kyava atulwa n'asalako n'omukyala talina mpisa buli ajja atuukira ku nze naavu kati n'agamba ni nkoye engeri gye mumpisaamu obeera oŋŋamba musimanyi mutabani wo biki tetuzaala naye nagamba obuuze mutabani wo lwaki tazaala gy'olya kati ono ekisinga omulumu ono lwamugamba ekyo alinga agandi mutabani we yatambula ne nabaanaye kiri ku mmotoka kati ng'amugamba n'ekyo tekiri ku ekyo mutabani we tayingira magye oba ku musajja goba naye mu nnyumba nga tayagala kuyingira magye kuba amagye baba basaluti nnyo talina amuwadde esaluti eya kopolo owulidde kuba ne magye ago meeja ate aba mulala nnyo mu kintu ekyo so nga nejje no omanya yasinga kati ate kopolo naye liba ddala erisooka awo so nga waliwo omwana ogwo wamuzaala amuzaalira ku ndagala kuba naane yabazaalira ku ndagala olusabawo ekibonyabonya ensi kati maama yeewuunya nnyo ku bakazi b'ensangi zino abagumikiriza ngaki gendererwa kyange efirimu yiino maama nti amaanyi gampeddemu gamukutusa ag'ekikyala omwana does not stand alone tasobola bannange omwana bulijjo Ssekibotte omanyi Ssekibotte ye muntu afuna okusumagira kati yafuna okusumagira mu bitundu eby'omugaso asumagira katuddako wakakuulira alina kyadigestable buli gwakitunuuliza aleka amunuubudde kati nga mugandi kulayinira baabasawo akasente tonnakasindika sindika sente naawe eddagala laba afuna waatula n'asitu n'abeera awo bw'ali kulayini sajja banno bazijjawo kati nga mugaa sente zibuze oli muntu atandise okwesirwaliza ddala n'esente zikubuze basajja banna abalina esente basala magezi ki musoke nakulabirawo obwo obusirusiru bwa nnyoko obwo wulira kati oba musoke yani musajja atugwe bakalakata kuzaala yimiridde ng'ensolo nakulabirawo kyovulabo kati mbu musoke bamuzaala nnyina ayimiridde ng'ente kuba ente yezaala ng'eyimiridde bakazi we bazaala abaana baabwe babanyiga mu byogero owuwo yakunyigisa peti kubanga
yali alina buyitirivu kyovula banaawe oli musiru bana ekivuma amba mbu tolina ssente kati ndi mu ddwaliro mwegendereza nnyo abakazi abavumi musaka talina ssente zakunywa ddagala eddwaliro lya nnyoko lya kitawo nandi kirya jjajjaawo abakazi bano ne baleetedde eddala embeera okulekani abasajja abasinga bambi batya obufumbo kuba omuntu omuganda onywa eddagala lya mitwalo 4 olwo banaatuuka okuzaala si kwe kugula omwana kyovula abasajja abasinga banguyirwa nnyo ekyokugyamu olubuto manya oluwonye lumu wewankubadde oba oleesa esanamu mu nju kani nga mugaa tolina amakulu kyoba okola gwe fa bufi tumanye ni wafa n'amalayo tugaseeteeze tuliddamu ne tuziikaawo omugase tukuziise gwalasoladde okuva emitwalo 4 omuntu anywa eddagala waabula tayongerwa nva omwavu tatikkulwa omwavu ne wasenya asigala awunya ekivundu mu kamwa kyova olaba okyumuuka wenna oyogera okunkumuka omuswera wuyo bamuyita lwanya namata nanyondo kwagala naye saamanya nti oli muwumbatuutuwo otyo wasotekeeka kimanya kino fa nga wetakula ng'embwa nga wetakula olukuku ng'embwa kumannyo ku mbwa gwe ne ku simu yange ogezanga n'oddamu n'ogikuba ate abakazi bw'abeera ng'ayina pulini wuuyo ayina zino enjeru ze baalagira mannyoko abalukanga ndebe aweetaaga okugondamu agondamu kwegamba wonna feezi ey'okukuula ayina engeri gy'akwapulookinga kati yayomba nnyo akoze loosi musoke talina ssente jukira agamba metroni mu siniafe yabanaazo bakadagala ki musi yabatwala ku ttale yabatwala mu kisaka kitegeeza nti kyonna ekyaliyo kyali kyamutawaana kati mu kaseera kanono ng'alumba maama Amina jukira mugambe nti olina okulabikani amuyamba Amina yabinga kani nga mugamba Amina alina ekizibu ebigambo ebyo butere Amina agamba toyagala mutwala wa kitaawe kweni yayogedde nti ye wuliriza oba mbitandike ntya bannange simanyi bwe mbyogera maama Amina ono yagambye Amina nti kyolina okumanya nnyoko yakulemesezza okubaako wootuuka nga yagenda ataluzunza ate n'abigamba kati yeewuunya muwala we bwagenda nga yogera ebigambo ebyokulemwa kwabadde ku saidi yaabwe bombi naye kati we bituuse ate Amina atandise okugenda ng'abuulira buli basanze aweweere omwana lwaki tomubuulira ekitaawe ekyo ne kiggwa efirimu yiino yaŋŋamba toliwo omulaba ku mwami omusi kani nga mugamba naye Amina yagamba amugamba basiraamu ate nga lekasibe bamuzaala ng'omwana oyo andibu kani nga mugani omwana nti munnange engeri gye yantabukira nange ne nnoonya mu basajja abaali babikudde kwabakaasaawo ne ŋŋamba genda w'oyo ye kitaawo ate abakazi be bagaba abaana mu njogera nga bwe bagamba ni omukazi wagambye omwana we aba wuwo batafa kati ekyaleeta obuzibu omusajja gye yamugoba gye yateeka Amina nga omusajja gyafa omusajja bw'afa ab'ekika baali bakompromisinga dden sisitimu bo baali balabirawo nga Amina ayina entwe etali ya mukika muli nga n'empumi tefaanana baayo ne bagoberawo era bo baali balinze olunaku kitaabwe lwalifa Amina banne bamweyambula kani nga mugani Amina amufuna otya omukazi atajjukira ngeri gye wazaala mwana watuufu oba kiki kani nga mugamba omanyi bino ebinaabiro by'ebweru nagenda okunaaba ndi mu kiyigo naaba mba naaba ngenda okulira ekisattiro ekizunga nenga kinaye ebindi nga omanyi ebiyigo by'ebweru onaaba okyakkula amazzi mu luwaanyi kati munnange nga omanyi byonna ebintu ng'oba onaaba ng'oli mu okunaaba esajja oba lyali liningiza kati esajja nga terijjayo ekiso nga terinteeka mu kigune eringa ngenda kufumita ekiso gwe era ne liŋŋamba toyogera okujja okufumitwa ekiso oba si ekyo ojja okuba nga okitegeera ku kiso n'ekirala olondawo kati ate nga muneebwa okimanyi omuntu ateetooleko ndi oba sibadde kiro 10 wuno akozze ekimutuuseeko yasalawo ne kiba okutundulwa ekiso yagamba wakati kati kanzikiriza ekirala tuli mukazikiza era mukazikiza muli omusajja we yakolera ekintu ekyo be bano abafubutuka emisinde egyakabenje kale nno mu kifo ky'okuba kutya okubeerawo nazibiriza sayetegereza omwami oli n'agenda emayiro zonna empanvu ezo omukyalo ono ng'azibiriza nga n'okusinda kwa kutya kuba yali talina kyokkola katugende mu maaso kaakati no tukwate kuba otudde ewa Robert ono ng'amugamba ni okimanyi omukulu yatabuse waliwo ekikyamu ekimuliko
neno no Robert okuba myaka gy'abataata tayina mwana omukazi gwe yawasa kiri kinaka ni kindulundu ekiri awo ekizibu ekikambo kamala kati ekiri wano bosi yagambye abakasitoma abasajja balina kulabirirwa musajja ate nga twali tugambye omusajja alabirira abakazi yagambye teri kuddamu okulabirirwa kasitoma omusajja ng'oli mukazi era bakasitoma abasajja babo lwaki ataakola ekintu ekyo naye yakyogadde ng'ayina engeri gy'atunula luli lwabaddeyo oba kiki yennyini yagenda okwettira emirimu ono yekirabanga amateeka agazze mu dduuka ate gayinza ofuuka ekirala mugaga oyinza okusaanyaawo omulimu nga tomanyi bw'oba walekuwa bitunze firimu yiyo emizimu girabika gitolo kati ng'amuga mulayika watunda bijja kuba tunaaba tetukola tugenda kugobwa ekintu kino wabeeramu kwegamba kyebandibadde bayita okubalansinga leete n'obutundanku singa omanya ennaku yo n'ofuna ekikubuzaabuza laba wabula n'abakyalo kyalo kaakano mu kaseera kano yakwata ekkubo najja Flavia naye ate katonda wakuwanga omusiimangako kaakati mbu ono ali mu nnaku Flavia amusanze wano jjukira Flavia gy'ava be yagenza okuwozeza akatale bazimumye de maama byoyita ebizibu kati ng'amugamba naye gwe naawe oli wano owooza nti oli mu bizibu bye biriwa naye kati ng'amugamba tomanyi bizibu bye tulimu ennyumba bagimuzimbira yeebaka bulungi buli kimu weekiri naye waliwo ekibulako kati aba ali awo essimu neevuga wabula emmese eno emanyiira wuliriza ekifo ky'okumpeeza ssente ku mobile money ekuba bukubi ng'akwata ssimu sikia kigundu leka ate kundaga ku magezi go we gakoma mbuzaayo abantu babiri okulaba omusawo kyokka abalwadde bajja nakumpisa kyokka ono yawulira nga kalafanseko omusawo kyokka tompeereza ssente ono omukazi alimba akatawuni tebakoze talinaamu mazima mu kamwa ke naaka funa piki leka kuba mwasaamirivu kati mu katawuni balina osindikira mobile money alala tewaliiwo we basindikira kati nga muganoonya awalala awali bw'aba abangi abanga ze yakuteresa embeera eno ereetedde abakazi okuba ni balekeddwa abasajja ababaagala kuba sendi bazibasabira ku pisito abakazi bangi abalabika ng'abakyala abaliko okubamwako obuntu naye nga batunula mulala nnyo era nga beeyisanga emigunju bambi n'abasajja batandise okubatya gwe okubanga buli wogenda okubanga oteekawo embeera sente yeeyogera sente neweerabira gwe nga bwe zikubuze mwana tubazisaba nnyo ate ng'olumu basiiba n'enjala n'ogaaga woosiibidde ye omanya otya nti alina bakusasula misolo kani ng'amugamba ba abasajja abasula bakusasula yabakola kimu antambudde yonna ng'agamba ni waliwo asasula transport waliwo asasula VPN waliwo abasasula wensula oli mufumbo naye bulijjo baawo taliyo ngenjali Robert kwenkala Robert aliwo okukola ki anakutikka oli Robert nze taŋŋaana kugenda maaso nina fuso yange loole kwentika enkalabaaje zange n'envuga abasajja muli nkalabaaje kyova olaba tewaliwo nnaku zino mukazi gwokwale nagamba saagala era nina omusajja ale naye n'oteebuuza ye kati w'omutangidde ng'anyirira ani abasaamu kati akanya kupakira bupakizi omukazi ne waba akedde ku makya naani n'ekizibu kya mutwalo mu basajja 200,000 ezo ziba miliyoni 2 kati bali bagagga mubate munyonyola nti owulidde sayina nga kizibu kitannagwawo kati nga mugamba era gwe boddawo n'ogaani olina ebizibu nkwewuunya kubanga omusajja wo bw'aba alina ekintu ky'atasobola kumaliriza ate waliwo abasobola okumaliriza mu ekyo abakazi tebalina kugumira mbeera yonna ebanyigiriza ono bw'aba yakuzimbira ennyumba ng'alina kyatasobola kukola waliwo abasobola okukola ekyo ate abatasobola kuzimba nju kati kwata abasajja bangi nga bw'osobodde babe nga bamaliriza ebizibu by'oggwe obeere musanyu buli kaseera baba watanya embeera okuleka nti balaba ku nnaku yonna be bakyala b'omulembe guno tewakyaliwo ogambira nti oli omukyala agumye kaakati ono yakwata ekkubo najja amuwa amawulire sonyiwe ntya ng'ate omulenzi wange ayagala kani ng'amugamba ninze gambe nnyoko musonyiwe nti maama wo wulira taatawo tamumanyi wanje tamumanyi ate bw'ona amulemerako ennyo ogenda kumuzaaza emize kati nkole ntya
kuba bba omulenzi wange tasobola kuntwala nga tamanyi kitange. Oyo omulenzi oba kuwasa alina kumala kumanya kitaawo mwesonyiwe ekirungi wooli ne maama wo waali ogenda kufuna omulenzi omulala. Siyinza kufuna mulenzi mulala yenna. Nze nafuna ono namala era gwe njagala. Kaakati oba tosobola kwesonyiwa oyo omulenzi ng'owulira muli gw'oyagala tosobola kukyusa ogenda sala magezi malala. Nze neraga kitange gwe seezaalamu gwe simanyi. Ekyo kiri eri ggwe kyebuuze. Tuddako ewakagwa akomawo mukoowu mutya Katonda ono tuba tuli awo nga muko jebale muko bulungi muko sibiyeti ngambirako babawo nti nkomyewo muko abadde ayina gwawerekedde ku wabwerwa musajja mukazi ayina omukyala gwawerekeddeko omumanyi simumanyi muko ndetera ku ddagala lyange nyweko kale muko egenda maaso kaakano mukyala wuuno akedde kufuna mugenyi Flavia era byambulidde bingi naalekerawo okwefuula fala gyonookoma okwefuula fala ebintu tebijja kuba birungi. Efirimu egenda maaso ng'akwata ku bukudda mwami ali wano kulika yennyebo ombuuza otya gyenva ombuuzabuuza kati olwemba tomanyi gyenva olukola otya abasajja abakazi baabwe gye bava be abasulo bakukiboogera jukira oli ava wano oli omukyala muvumi ate ayina ebigambo bingi enju tekyali mu mirembe kati nga mugane lwaki mukazi gwe weeyisa bw'otyo otandise otunulanga oba amagye nago obutini bwabwe kati nakava ku mulimu nkooyi nkomyewo tonfuddeeko bakazi bafa ku babba baabwe omusajja gwe bafaako y'oyo atuukiriza eby'omu nju omulimu gw'omusajja omukulu mu nju okugula brackets ono buli kaseera abeera ekintu akikumira mu closed brackets kati lwaki tokyampa kitiibwa yeyeesimbye ng'omusajja kuba kati ono takyalabwanga musajja byokungiriza byo mwesimanye biki ovudde eri omalaga ndeeta eri ebizibu byojja obimalireko oba wansi w'omuti naye nga nfuna essanyu njagala mbe nga nange nfuna essanyu ng'abakazi abalala bw'oba oyagala nkufeeko ng'omukyala naawe olina otuukiriza ebyobunanyizibwa bw'omusajja kafuuka mujja owulidde bwentunula ndaba kadomola wabula nze tonfaako njagala ekintu kimu ssanyu ng'omukyala maka tuba tuli awo okolaki mbadde mmuleetedde baamuwa endomola kati eyo ddoozi nfu ofa akadomola akalaga nnyo okwagala anti akadomola ako okwagala okulimuza endasi wamma ekinywesa akadomola kubanga omukyala muwa essanyu anoonya ndasi oba balembeka nte oba balembeka ki oba mukojo gwa mbuzi kyonna kyekiri mukwekwata munnange okuutiriza endasi essanyu wakati wali efirimu yaffe egenda maaso musajja alyawulira nga bimuweddeko kanenywere oba mukojo gwa nfalaasi oba kiki ndagambye egenda mu Jamada Film Production era ng'esangibwa wali eri ku Energy Center shop number B22 butamanya kita kati bambi kino kitandise okwegayirira kyamina munange tonkyawa biri byonna ekyokuba ndi taatange simumanyi ekyo tekikukyayisa muntu gw'oyagala lwaki naye ate ofuuka mukalubo mu bintu ebimu ng'omutima gwange guŋŋamba gwe mutuufu kitaabwe era nga yeggo nyabo ulira nasibira wenkyali siri mwetegefu kuwasa mukyala atamanyi kitaawe agenda anzalira abaana nga tebamanyi jjajjaabwe ono omwami alina ebigambo bye kola ki kyangu genda
bwoba tolina taatawo omuntu atalina taatawe bamuwasa tya nga ne mama Bane. yalamutamu kati maama nekayita amanyi muntu gwe yanzaalamu then oba mwana wa kibi nze sola kuwasa gwe atalina taatawo nennyuka akuzaala atya nga tolina kitaawo nga tamumanyi then nyuka omukolimire sinoonya kolimirwa aba agenda yamugaa tanoonya kolimirwa efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso kaakani n'oluvannyuma ono omanyi baamufuutulaana emisinde ng'endi kiki amugamba maama omanyi akantu ako ngenze ne ŋŋaaka enzije ate kana akantu kaki mwana ng'asooka amuwayo $20 ono maama wa Flavia muyaye nga muwala we kani ng'amugamba maama luli nakizuula ekyangobya sajja nemekwefulana ne ŋŋamba munaye engeri gye wagamba neeyisa ng'abakyala ate nga nfaanana embuzi ne ŋŋamba nyinza okuba nga nfaanana endiga bwe naaba seegendereza so ne saagala kubanga sekkoteka ne ŋŋemba kanzije mbeeko engeri ate gye tukikwasaganya naluli wasooka okujja kani ng'amugamba waayi kati ozzenga omwana awo nno ndabira ddala otandise okuddamu amagezi ye kabali gy'agenda oba kabali gy'agenipa oligino nemuzi kubanga oyo omwana awo ate kati oli mwana muno ekintu kino kitegerekeka ddala kuba bw'omanya nti omwana yava eno aye omulandira n'ogutereeza then ate kati oba okoze eki olira enkula ye yokka ekintu kiba kijja kutereera nze owulidde nga nayagalanga okole nga era wali wonna okuboggolera nga njagala oddemu amagezi mwatu gakomyewo olaba wenna wootunulanga kireva yuwegeneyasi omanya otya nti eno ye walina okutereezebwa ate n'eri ne wajja wattemerezebwa mubeere bulungi era munyagala omwana yombe nga mutegeeragana wuliriza maama maama bamuwadde enjogeza mirembe bannanga abantu baagala ssente baakoowa abantu kasajja kato kazze kakubya obukalu essente ez'okkuba ebikalu muziwe mu bannazaala bammwe bazirye basobole obbaagala muntu atalina kyavaako mbu tayagalwa kaakanno tuddako wa musajja mukulu buli bunene nnyo ate butya baba kuva ddi nga gwosombereka gwa obudomola yamuyombesezaawo ekintu kyakola ekyokwakaga obudomola kagwe eddagala lyanywa afuuse kati muntu oba wakadomola n'olusu oluva mu kadomola kagwa ajja kugaga akamwa eddagala kagwa lyanywa ajja kugagwa akamwa owulidde kakale wetwaliwo ebintu ebitateredde mu nju gwalina obitereza efirimu egenda mu maaso baka enkizula nti musomba babiri emisulo yatabuka ye yakikkiriza ni bbaawa ali mu kunywa mukojowo teri ddagala litunula lityo katuddako ya musajja mukulu paul robert aba ali awo nga ne mukyala we kulikayo mu ddwaliro nvoddeyo ava mu ddwaliro ewuliriza nnyo omukyala abasawo abasawo mbalabye nibagamba batya wuliriza omukazi ono omwana yeekiika n'asonsekaino omutwe mu mbiriizi bagambye tulina okumwanguyira mu bwangu tufune $20 banteeke mu kyuma kitereeza omwana ate tukikole mu bwangu ng'omwana talina kakanyala magumba kuba singa gagiza ne gakakanyala bwe gati bagenda mutereeza nga gamenyeka kino kye bayita ekyokya kati Flavia omanyi fuula kiro yambale njagala oyambale ku makya tugende tunoonye dokita waffe waliwo dokita waffe akola ki ya gavumenti ono akola mu ddwaliro lya gavumenti oli mulalo abasawo abakola mu lya gavumenti bakyabawa abafamire oyagala kutta mwana waffe omwana bajjetu muwuno yakyuse n'akuba samaali mu nkizi we banaamusika obubi nadda mu kiwoowoolo oyagala kunzita magumba bannange egyo $50 mingi okutereeza omwana bannange tukola oti katofaayo munnange wakola ogw'okufunyisa olubuto wamaliriza keŋŋende munnange ngaye maama nazaala wanti yamufunyisa tutereeze omwana ngaye nazaala tomugamba
togamba maama ajja kunzita ketuyingire ndeeta sente munange tuleeta sente kansabe maama azimpe anti yalunfunyisa wulira omukazi akunyiga amapeesa n'owulira ddala nga bakunyiza abantu abamu tebatunula nti bakulu mu myaka oba tebaba bakulu okusinzira nga babatunula Robert atunulanga jjajja naye ng'omukazi gw'alina yamuleetera oba bw'ati onkayanya lwaki onkayanya bannange ku mitwalo 5 we tunaatuuka mu kuzaala muleeba gye basaba miliyoni 10 tuyingire mu nju mukwano abasajja abasinga balemwa okuzimbira abakazi baabwe amayumba olw'ensonga abakazi be balina abakazi tebasobola kuwa musajja magezi ga kwezimba bali bafuuka bakitwala batwala butwazi bati efirimu yaffe egenda maaso musajja atu yayingirirawo munda abale sente emitwalo 5 mbomwana yakyusa ali mu mbirizi bamuze mu senta tubadde tulakyakubiri katweje bigwera eno bweto begenze akume bami bangi nga beevuma bulamu ndi bubi bwe bali mu kubanga bwakyavu mwera mayumba tebalina n'amamotoka nagombu tebavuga beerabira amaanyi ge balina agag'okusanyusa nga bakyala baabwe ge gasinga obugagga bwe banoonya kuba ssekiboote taweebwa kitiibwa neta teri mukyala alikuwa kitiibwa ng'oli ssekiboote no ssekiboote manya nti omuze gwo gufiira ku mugumba laba ensonga yakaggwa bwe baginenyeza sandura nobanjitula famire yakagwe banjana mwana bafuna essanyu eryokulaba ku mwana naye obugagga bwakagwa temumuyamba ajje nakufuna ku mwana laba gwe weeyita mwavu ng'ozaala bw'oyagalidde si makooli n'essanyu ery'omu maka osinga abagagga abamu nga kagwa kuba ssekiboote yalimba maama we ssekiboote manya nti omuze gwo gufiira ku mugumba